wechi tushembuza muzungu. Yes sir. Enyimba zine bbiri lwaki zifaanagana. Ebidongo byazo. Ngata abayimbi bali mu kiseera kye kimu. Nali nkola research mu nyimba z'abantu. Nezuula nga waliwo oluyimba. Uli introduction ye? Teresa. Medayira Teresa. Oh, we been a denny. Oh, we denny. Mama nyabu. Uli reyo. Atera ne bwe najja. Nega Gerardine dire masaka. Gerardine dire masaka. Nega Gerardine dire masaka. Saja kolerera kaunga na mere. Saja kolerera mayumba na mere. Imaga bandira ndododo. Eyange byenyu byakosite bibula. Gati nzeyo na kabozi kakalo. Abachala muyigenda banyi bantu. Sumukude ngozi tadise. Nalukalengwa mu bulu neno. Nezalawo kononya fubira. Nekesi nezisula nyo nezibula. Naye lumu nalindi mu mukono batatise. Nebandira nyalulo walulwakula. Salwa muwala tutandise. Mbolo yadduka nga fitu. Andagiridde wabukyasa. Nange mwala zengeddeyo omukyalo. Wabula olunaku olunalagasaayisa. Nagenda bululugire. Omuwala yakikola. Abawala yaleeta mwendaawo. Nenga webityo. Olwo oli mu bbaala. Ndi mu bbaala. Osanyusa bantu. Nsanyusa bantu. Ng'okuba oluwala olunyunyusi, okulujja kuno, okulutuusa emitala. Kati nga tulina oluyimba lwa Baligidi. Lwajjira. Agawalagana. Lwatukolera sente. Ng'ate oba tamanyi gawalagana ng'onookolawa. Ng'ova waka n'olumba obutale. N'okuba obutale wiiki namanga kumpi okubye ennyimba bbiri oluwala olunyunyusi. Agawalagana. Agawalagana lwonga olukuba otya? Mama agawalagana mukola tuli batutudde tulinga osisira. Bannange mbonabona lwaki ntineebuuza Baligidde mbonabona. Waliwo ebintu ennyo ebingi ebitufuukidde ate ng'omusingi gw'abasigala. Ebisinga byayogera lwajjajja. Mama agawalagana mukola tuli batutudde tulinga osisira. Bannange mbonabona lwaki ntineebuuza Baligidde mbonabona. Waliwo ebintu by'ekiga bingi ebitufuukidde ate ng'omusingi gw'abasigala. Ebisinga tubimanyi byayogerwa n'ebyali bibanja kaakati byegase. Bannaffe ababiriko baalokoka eky'ennaku abamukono okutamagezi bakumwa. Basenga tulibuuza na Juma Nabiyisa okubanga be bakuliza abafende okuva edda lyonna. Alikkiriza aliteerera byonna gye tuli batukungaanidde. Oyo Petero Baligidde. Ennyimba naffe zetukola ki? Zemutambulira. Zitambulirako. Kati nga eyo abamu anti waliwo n'abatuuka ne beebatiza amannya gaabo. Baatuuka ne balintuuma n'okulintuuma. Baligidde. Kuba Baligidde yatuuka n'okujja okukola emateete. Ne bamugamba ssebo. Wano tulina omwana nno ssebo takumanyi. Era muwendo ng'atukube watayagala tujja bakuba. Baligidde n'agamba neyo. N'agamba tulina omwana wono mwali muno. Baligidde waffe mwali wano. Nakwata endongo nga n'okutya ntidde Baligidde limuwambako meeri. Nebwo oluyimba lwe nentusuula wali nenfuna ne sente kumpi ezenkana ne zebasoloozezza ku mulyango. Era bwe twava awo natambula nabawo mu mawogolo mwonna. Ngati buli andabako Baligidde wuyi. Baligidde ate nga photocopy yetunda original. Nga kati gwe atandise okutunda. Ate Baligidde bali bamanyi. Bawuliranga luyimba.
nga abantu abamu obaganze sekidi ebaligidde kubatandikiro olimba luli katale alimba tebamumanyi silina video balulina ku cassette balulira ku leti ate baba tuddawo nawulya nga ate nawe alukuba olutuusizza nagamba ati kakati waliwo n'olimba olulala ze twatambulirako ennyo zinatambulirako ennyo lwali baluyita mukabusumu olwakakumirizi nalwo olwo oluyimba lwe lwandeeta ate nno ne mukampala nagamba wekuba kuyimba nange nandiikirizaako nawe nambere yakola ekyafaayo nambere yakola ekyenyamiza buliraye yambolingo inasawali natambula nambere yakola ekyafaayo nambere yakola ekyenyamiza buliraye yambolingo inasawali natambula ngalinga bwe yazaalwa amazima bakunyomiza omugazi anatusabiki yalina ekibuto ng'ekyanazaala New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya engatto ensawo z'abakyala jackets jeans n'ebirala tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako Vac Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57 B is a hotel and bar tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24 tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 Asatumunya, you are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Olaba wabasudda. Akakuba akakirira bwekati. Katukira ddala wakawo nyinya. Ite twawukanya bibanja. Ngatuuka mba ntudde bweti kafumu nga basudda olisi musomesa ino okukyukanga nomanya nti lubazi basudde n'amanya endongo yebagenda kyasa n'akipakulawo n'ayingira ennyumba yasengawe neyeggalirayo ffe ne tugenda zonna ne taata wange ne twejjawo n'antwala 10 taata ekizibu we kyajjira ye kuyatenze nga bwe mukisaga yali amaze nga n'obusungu bulinnye yali amaze ng'abulwayo ebigere nga 3 ankwate kubenziruka y'omukulu tadduka emisinde gyakafuutu yaddukanga kubaza tikagenza ati agenda kudda bwati kati abaana atera ati okuntuukako obungo buŋŋamba nti kwata ekitooke owita omulundi gumu nekyankwata ekitooke nekolayo 5 kati mukusiba alinnya ku kigogo najjaseerera okugulu kuwogokako ekikulu alemerawo wansi ate adwa nzinga nkyadde mabega nadduka misinde ekasigenze
nzirukidde eri Mbasemmengo. Nzijukisa waliwo yali nkuubi oluyimba baluyita Malata ogenda ku muzibe ku mbaga Livingstone Sekabembe omuko nanyini muzeeyi w'ewaka balwanagana ne gundi ne bana abaali baleese omugole kubanga kana muzibe yali anywedde atalantuka n'agwira omugole erinnya ne livaamu. Kati ye embozi ya gondi nti muzeeyi ow'ewaka we bagobagana noone yaleeta omugole bamaliza bagudde muki kati omulenzi agamba muzeeyi nyambo nsikeyo kati kyekyo kyembadde nkijjukizaawo nti azaddayo kati Semmengo munyumizaamu ebibadde agenda eka abagamba mugende muyambe ku musomesa agudde kati bagenda omutuukako nga akutte ebitooke talina gatambula n'agamba sigeza nemulabako kati ngenda eka nfuneyo engoye maama n'agamba wakulabira wano sala amagezi wano tugenda totawana nakutawaana ogenda mugamba nenzijukiranga emawogola teeza nno sawa 9:11 mawogola waliyo maama muto lwaki sijimba ngende Mateete nangamba tujja kutuuka obudde bugenze nengenda Mbasemmengo nemugamba ojja kunzigulira eddirisa ery'ekigango mujja okuyita nsule mu kigango kumakya ntambule ebyange era bwekyali nasula mu kigango ewayolonimu kumakya nembuukamu kati ngenda ngamba basudde nti omanyi nti obuzibu bwazise nati bamuwulidde etaata ali ku ndiri ate nga obuzibu bwavudde ku nze ninjagala genda naye sirina ngoye nange ati ennyumba zaffe nga bazizimba waggulu sizituuka bisenge eziri zimwamba nangamba omanyi nti nga tebadde oyagala kinti ngoye naye mwali nange kangende bw'abanga ali mu kisenge zingenda zijja oze okakasa nti ye waliwo ensawo z'emmwanyi awo ng'omuntu asobola okulinnyako n'agwayo basudde akozesa obukugu atuuka wakati wali mwantono mama agenze mu nnimiro alibye abaana abalala bali ku ssomero taata ali mu buliri okugulu kumuluma okufa obufi nga basudde awalamba nga ansikirayo ngoye zange zonna azisuula eno mu ddiiro taata agenda okubuuza oyaani nga basudde amaze okukyalula abuuseyo mu kisenge azindeetedde nga ziizo nemubuuza ozifunye oti nti ninye ku mwanyi nenzikugirayo nemugaa ti ngenze mawogola awo namala okukkakkana nintandika olugendo olwo okulujja evondo okulutuusa Mateete waliwo ndowooza mairosi nga tiziwera 2 oba 15 ziwera kuba natandika kumakya natuuka ssaawa 7 naye tereeza entambula y'omwana tikitaka nawomu nzirukamu ng'omusango gwa ndongo nziruse ku kyalo ngenzi tuuka ewa maama mbuuza kiki saasi bamu kumunyonyola kumulimba kirala namugaa taata ngobye yasanze enkuba endongo ate nga bonna mugamba basudde tabitegeera tamumanyi yasanze enkuba endongo nayagala okuntemamu naddusa ate naye naserera nagwa kati konze nzize gwojja okunzizaayo naganze nkuze wamusomesa nti omusomesa sooka omulindemu muweemu na myezi ng'egi nebiri akanekuba bwaba nga tategedde gyowalaze ajja kunoonya nangamba ekigango kiekyo era genda osala essubi etteete oteekemu omufaliso oteekemu tugenda kuba omukeeka
n'ekikomero ebiki era bwe gwali nga natandika bwere nasula ndowooza kyenzizaako nga sikimanyi ninga kati nkoze nga omutima gunnuma kuddayo waka ndabe nga nsetolinga nti nina wembeera then ebyendongo ndabe bwe nabikwataganya nembeera emawogolo eyo ebugenge ewamaama naye ndagenda okulanga ngenze mmanyira mutandise okufuna emikwano n'emirimu olwo nsazeho okufuuka mulimu alima mu nnimiro z'abantu nfunye emikwano tukola companies ez'okulima ennimiro z'abantu okukwata omulimu noleeta banno nga banane mulima ng'ojjukira ewaffe gwali gw'amaanyi nnyo nga balimira mu kampuni babeera abantu nga 10 omuteeka mulimu nga tolina sente okigwako olunaku lumu baba bagumaze netandika nokola kati ate olwo nga nzijukira basemiga babeeranga kamanda ng'ate okuva embugengawo okusomoka kyojja yekka ng'oli kamanda netandika nga okutambula ng'ate era endongo bwenjirumbye kamanda muzimu guli kati lwe lwali olugendo olulolaba kati lwomulaba wati nga nonga nkuba endo nti tiyavaawo nga kati bwendaba abavubuka nakugamba nti ngenda kujjawo njigirize mu ndongo naye ate nina okusooka okunoonya sente z'omuyindi eza booda nina okumala okuteekayo sente ze bajja kugisiba bayinza okunkwata twafokasinganga ku kintu kimu olaba endongo kati ate olwoginoonyawa kamanda kati wentuuka ekamanda wali endongo nga yakabokisi buno obwabanga obukeesi edda nga basigako n'ebinzaali olimu yagikola oyosemiga angamba endongo eyo no ngitunda konza ogitunda mmega nti siringi 10,000 zali singi kakaaga emiyambo 10 yali agizula singi kakaaga ninga nemugamba kati kanzireyo wenakola emirimu gyange ina enafune waliwo yali ayagala omukolera kasooli wino yeekazi nga 5 ninja nenkwatagana n'abavubuka abasekisonge ba David bali bamakumbi netuyingira ennimiro nenfuna sente ezo nenzirayo nengenda nenkagula akadongo bwenakaleeta mama nga eno ye yakugobya nti ate nakati era ogizeemu nga ntina ogikuba netandika okukuba nafuna omu obudde nengenda engondo nakomawo abasudde nakomawo abasudde nemugamba nti nafuna mbeera bugenge era bwotuuka ebugenge nti webuuza ekyalo kibaita kitagabana ewamusomesa ojja kundaba basudde nali ndi awo ngazze nakalo n'endongoye akugaggaali bigere byabanga bigere anti olugendo tilwabanga straight wamanyanga nti no tugeze nva Kasubi ngenda Ntebe naye Ntebe nja kutuukayo nkya kati kangende nga nkuba endongo yange nsule ekajjansi bwe batyo nga ovaawo katona ate 10 notuka Entebe ngaolinamu 15,000 oba 2,000 nga tolinnye emmotoka wabula ogenda okozesa sente yajjanga akuba ndongoye paka byantuukako yantuukako nemugamba ffe tubeera kuno nalabawo nemutwala mu birabo eyo netuyimba abaana bano nebayimba bulungi gyetukwataganira ne taata wa Njuba bamuyitanga Swali Kiseera Nkuuma ng'aveeyo kyazanga naye alina akakundi alina ekidongo nga kipya alina pulaani naye tagimanyi alina pulaani yayinza okukolerako ya butale bamulagiridde nti oyagala abadongo abalungi bali kitagabana eyo yajja nga ndiiramu nti nzize wano nzize kutwala mu butale ko basudde nti sigenda zirayo nayo waka nga nze ekiri ekidongo ekyo kibi kiveeko nze ndeese yino mpyakirina switches n'ozungu bikine
ngenda chikuwa mgendo ngovuga bulungi galina kasege ye mukulu wa kasege bulungi antwala mbutale bwo malungu enkonge ntusi lwemiyaga sembabule kagologolo ngeyo wishi mujimale eyo amutambula neno olwo tugenda okuba nga ne bwoba n'ennyimba nnya okola kubanga olimba lwakubanga wano nga lwabanga lulungi nga olujja tutwala nawali olunaku nyinza okusema muyimbye ennyimba bbiri kati gye twasangira n'abakubi abalala bano bakagwirawo banga bali mu butale nga bwe tubakoppako ate naffe nange netamanya nti kati guno gufuuse nno omulimu tewakyali kirala kyakola nga ngenda nengula oluyimba mu bbaala kunani ku record player nowaayo 10 nebakubira ennyimba 3 naye ngaekigendererwa kyo naye n'obwongo bwabanga bukwata oba lwabanga twabanga mu bunaku ng'olina okumanya oluyimba lwowulidde ate olukwata kwanza nawuli oluwala olunyunyusi lwesaawandiika nako nti muwandika ekigambo ki nze kasaba twatuka esembabule ne bangamba tukubira oluwala olunyunyusi nga sirumanyi ningenda mu bbaala nengula nemugamba lunterako emirundi eki zerunyumira twagenda otuka enkonge akati nga ate bali batamiivu nga manyiko ebitundu ngaebi ebiri bibwe nagenda obula nga bebantwala benkubira oluwala aterakomaawo nyabule ate luli bali ebyange byenyo byakonsi tebibula kati nzizeyo n'akabuzi kakano abakyala muyigenda banyi bamutu sumutudde mpozi ntandise natuka nengwa mu buwulu nenuma nensalawo okunoonya funira nekesi nenzisuula nnyo nezibula naye lumu nali ndi mu mmono batatise ne bandiranya n'oluwala olwakula salwa muwala tutandise mmotoka yadduka nga fiitu andagiridde bwabwe kyasula nange mmulaze ngendeyo omukyalo wabula olunaku olwo nalagasaayisa nagenda kuolulugiri omuwala yakikola abawala yaleetamu endaawo naye nga bwebityo olwo oli mu bbaala ndi mu bbaala osanyusa bantu ng'okuba oluwala olunyunyusi okulujja kuno okulutuusa emitala kati nga tulina oluyimba lwa baligidi lwelwajjira agawalagana lwatukolera sente ng'ate oba tamanyi gawalagana ng'onookolawa ng'ova waka n'olumba obutale n'okuba obutale wiiki nemanga kumpi okubya ennyimba 2 oluwala olunyunyusi agawalagana lwonga olukuba otya mama agawalagana mukola tuliba tutudde tulinga osisira bannange mbonabona lwaki ntindibuuza baligidde mbonabona waliwo ebintu ebinyuyo ebingi ebitufuukidde ate omusingi gw'abasigala ebisinga byayogera lwajjajja mama agawalagana mukola tuliba tutudde tulinga osisira bannange mbonabona lwaki ntindibuuza baligidde mbonabona waliwo ebintu byekiga bingi byebitufuukidde ate omusingi gw'abasigala ebisinga tubimenyiga egoba n'ebyali bibanja kakati mubyegasi bannaffe ababiriko balokoka ekinnaku abamukono okutamagesi bakumwa basenga tulibuuza najjuma nabeyisa okubanga bebakubiza abafende okuva edda lyonna alikkiriza litweyona byonna gye tuli batukunganike oyo Petero baligidde ennyimba naffe zetukolaki zemutambulirako kati nga eyo abamu anti waliwo n'abatuuka ne beebatiza amanya gaabo baatuuka ne balintuma n'okulintuume baligidde kuba baligidde yatuuka n'okujja okukola emateete ne bamugamba ssebo wano tulina omwana nno ssebo takumanyi
era muwendo nga atukule watayagala tujja bakuba baligidde nagamba neyo nagamba tulina omwana wono mwali muno baligidde waffe mwali wano nakwata endongo nga n'okutya ntidde baligidde limuwamba kumeeri nebwa oluyimba lwe nentutuula wali nenfuna ne sente kumpi ezenkana nezebasolozeza ku mulyango era bwe twavaawo natambula nabawawo mu mawogolo mwonna ngati buli andabako baligidde wuyi baligidde ate nga photocopy yetunda original nga kati gwe atandise okutunda ate baligidde bali bamanyi bawuliranga luyimba ng'abantu abamu obaga nti nze sekidi baligidde kwe batandikiro oluyimba luli katale aluyimba tebamumanyi silulina vidiyo balulina ku kaseti balulira ku leediyo ate batuddeawo nawulira nga ate naawe alukuba olutuusizza nagamba ti kakati walimu n'oluyimba olulala zetwatambulirako ennyo lwali baluyita mukabusumu olwakakumirizi nalwo olwo oluyimba lwe lwandeeta ate nno ne mukampala nagamba wekuba kuyimba nange nandiyiikirizaako nambwere nambere yakola ekyafaayo nambere yakola ekyenyamiza bulira yeyambula engoye nasawali natambula nambere yakola ekyafaayo nambere yakola ekyenyamiza bulira yeyambula engoye nasawali natambula ng'alinga bwe yazaalwa amazima bakunyumiza omugazi anatusabiki yalina ekibuto ng'ekyanazaala yeye nawe abantu bangi nalimba goberera nnyo gondi ono Gerard Mukasa nga mwagalako olwo oluyimba nabadda mwagalako olwo oluyimba okulira yalukola melodi nnungi neva yabyingiranga mwali waliwo omuwala naye waliwo ekintu kyembuuza muzungu ennyimba zino ebbiri lwaki zifaanagana ebidongo byazo ng'ate abayimbi baali mu kiseera kyekimu nali nkola research mu nnyimba z'abantu nezuula nga waliwo oluyimba Ulia introduction ni Teresa. Medayira Teresa. Oh bine deni, oh bine mama nyabu. Olire yo. Atera ne bwe najja. Nega Gerardine dire masaka Gerardine dire masaka Nega Gerardine dire masaka Saja kolerera kaunga na mere Saja kolerera mayumba na mere Imaga bandira kimanyi nti leero nange lwenjize nenkitegeera nti kyekimu kati abasajja bano batubba obwongo coding bwe babbiranga obwongo nti bwengeri gye baali beesunira endongo nga kiri kibiika kiri ekitali ku mulembe guno nti kati esaawa zino ffe ku mulembe guno omwana wagenda mu studio agamba nkubira ekyagundi naye ye atuula n'endongo yeeno nga woogikutte bwoti n'akwata koodi yooli kati empunzika n'ekyuka ye n'akyusa kuba kati oli ayese badduka Olia, ate Gerard nawa. Olia we richo kira. Oyo hogenda mu Teresa. Kati ekyo kye baakolanga ki ennyimba mpitirivu abasajja bano nga mwagendanga nga mukola ki
nga mweyoza naye enjoza yalinga mu coding nti kati nze ye awunzika bw'ati kati ye gyawunzikira gyakola ki ye gyatandikira bwe tutyo bwe twajja mu bidongo n'ebisinga tujja kugenda nga tubifuna okuva ku ebyo byomuwuliddeko butya ate bwe twakwasaganya music nga tukome wali nga buli omu ali bibye basudda ali mubondo tetunategeera muddamu mutya okubeera musinkana tutuuke n'okujja ate ffenna nga ate buli omu yali asigadde bibye yenze naddayo ntya emubondo kuba natuuka ate ekiseera nenzirayo naye nga tiokyali buzibu nga ne taata waali natuuka ekiseera tenenakkiriza atya nagamba netuuka n'okukola oba okwalinga kwetonda naye nga none babasudde baaliwo ne bajja nebituyimberawo mu lujja ate yali aganye endongo nagikkiriza naye ngaekyo kyajjawo oluvannyuma lwakufulumya luyimba ennono y'ebijja bwe yaluwulira ku lediyo nagamba oyo omwana muyita asigadde okwogera ate ebirala bye olaba ayogedde ebyo ayina n'ebirala kino wafuna omukisa ekyo n'okiyimbako ekya Gondi kino ekya muzeeyi we yakutuliriza kyendongo nakyesonyiwa naga kasa yakkiriza naga nti jangu nali sinza ate kudda ate omanyi omuzadde tayimbibwako Katonda tayimbibwako bikyamu omuzadde tayimbibwako bikyamu eggwanga ly'omuntu toliyimbako kikyamu awo kyekikyalemya abayimbi bawano ebintu biringa bina ng'oba oyimba byolina okwegendereza ebyo byaffe byabulijjo osobola obiyimba ng'oba obiyimbye mu ngeri ennungi naye wegenderezanga nnyo omuzadde obutamuyimbako kikyamu bw'obanga oyaga kuyimba ku muzadde banga oteekeddwa kubanga osiima busiimi byeyakola okuba omuzadde tolina kijja mwongerako kirala owokubiri ye Katonda tolina kyogenda kuyimba katogezanga n'oleeta embeera nti gundi musiraamu gundi mukatoliki gundi mulokole kanvuluge olwo oli mu Katonda gwokolaki gwoyimbira gwolaganga yateekawo ebitali birungi Katonda tanenyezebwa muzadde tanenyezebwa eggwanga natunuulira nemabega waliwo n'omutabanyi wone yakomyewo mu ggwanga Chameleon mutabanyi we ate emabega yenga ekigambo kya muzadde tasobya kikuba agamba yewe tekikola omanya kyawukana mu kutegeera era ng'alina abagobereza enkuyanja y'abagobereza bangi singa ne sitaani yafadda kati oteekeddwa okumanya omuzadde Katonda eggwanga ly'omuntu tolumba ggwanga lya muntu ng'oyimba nti bagundi ensi yonna tuli global ekisembayo enkula y'omuntu buli lwokwata ebivuga n'obikuba ng'oganda kuyimba kuba amabeere amanene abantu boyimbira gwomanyi bafaanizibwa bwe bakula twanzijukiza ono mukodomi wange sente za Godfrey ebeere naye ye oba olya mpozi waliwo yayimba ab'amabeere amanene si ono Bunju bamutase Kiganda ne Bunju aina ab'amabeere amanene kati ye mukodomi wange sente za Godfrey yali alaga buli kikula kya bbeere we lifaanana n'obulungi oba obubi anti kati okiwulidde ye kugaa nti enkula y'omuntu okukivumirira n'okikubawo obukubi nti ab'amabeere amanene mabi fo nojja noga nti obukazi obumbi ndi ate ndi abakazi abakiga nsaagala kati audience abantu bano abawagizi omanyi gye bava omanyi amawanga gaabwe omanyi enkula yaabwe gye baakula lwaki ogamba nti nandikwagadde munnange naye wantama oli kampi nnyo obukazi obumpi
bwantama onzijukiza mu 1994 Saalongo Dani Mugula agenda akola olutambi second hand. Enyimba endala okimanyi nti ezaali ku lutambi olwo zaatundwa osinga second hand. Kubanga nze wane awo wenkolera waliwo omukyala Muzeeyi Kakumirizi yajja. Omukyala ono namulaba namugamba Muzeeyi mwebale kutuyimbira naye munno nali mwagala naye ke yakuba second hand. Anti ono yaddira ogubinja n'agusalako. Era abakyala ne bakyawo oluyimba lwe bayita second hand. Naye ne lusalako ekibinja ky'abakazi ate nga be basinga yatuma omusajja teepu geno ndetere teepu eyo. Waliwo omwaka oba wali following music John Ntale yafulumyako olutambi Sebatole yali akyali chairman Searching Music awakitiibwa n'akwata olutambi olwo n'alustoppinga ng'ate lumaze okufuna ne bayita bonna distributors bonna bakomyewo masters zaabwe ne baluteeka ku kyoto omuliro ne balwokya naye nga kyekyalu ne radio ne baziwera okuddamu naye nga kyekyalu lwali teruwemula naye yayimba ku taata we nga n'olutambi HK yalufulumya n'odufulumya nga lugamba takyali taata ngayitayito mbu yamukwata ne mukazi we taata we Ntale yakwata taata we ng'ali ne mukamwana bw'oba nga toyagadde kuyimba nga kyaliwo wali olina genda butereevu wa taatawo kakati bw'oba nga oyimba ate ebyo tibiriyo kati onu tufunyemu ki ensi etegedde ki byogambye nti kati tokyali taata omwejjeeko kubanga omukazi gweomukwata naye wambaga nti wamumutwalira mu maaso ge namujja ku kitundi ate namwagala oba wasanga omukazi eno n'omuwasa n'atamanya nti noono ye mukaagundi kati awo namuga ti oluyimba tirukulaga waliwo n'oluyimba lwempulira ku radio ennaku zino ne mu social media ku TikTok okwo nzuwulira oluyimba olwo oyo ayomba ng'afuma muyimbi munne nga oluyimba lwennyini tiluliimu nti wankola kino yali ategeeza lwojja oluwuliriza timuli nti nno wetwatuuka wali n'okola booti oba nze kennyini nali nina oluyimba lwange noba n'olwozaamu yagamba nti mwalina amannya naye mu kifo ekyokulera ffe ate mutandise tulwanyisa bulwanyisa yanti tubuulire atya oyinza okulemererwa okugjawo ow'amaanyi olw'okuba gwe byokola tibituuse ow'amaanyi byakola ate olwo lufuuka lutalo oza omuntu yandibaddeku nga waaliyo kati emyaka 4 kiba kitegeeza nti gwali wano amaanyi gali tonnagatuuka lekaga nti ayo yakulemesezza buli muntu olina okumanya ekkubo ly'oyitamu okuyisaawo ekintu kyo oluyimba oluyimbye lukunku titutegedde lwaki oyomba ekyo kiro kitwala omunaku ky'oluyimba Saalongo omanyi program y'olwaleero katugiteme wano tujja tandikirawo tulina topics nyingi ez'okubanga tutunuulira tulina okutunuulira oyingidde ekisaawe musisinkana mutya ate ne olugendo olwo oyina bingi ebyokutunyumiza ku ndongo eno production okusingira ddala njagala nnyo abantu abayingira music ono naddala akadongo kamu bamanyi obulungi bwa kadongo kamu bamanyi ebizibu byakadongo ate bamanyi alina misoso ki gyoteeka okuyitamu kubanga bw'otunulira abayimbi abaliwo ne betwalaba abakugu ennyo omuyimbi yabanga asooka kukwata ndongo bw'ati nakwate ekizaako nakwata ekkalaamu ekkalaamu gyagenda okukwata agenda kuwandiika ng'asinziira ku ki ku bino byakuba kuba olibwa tolowooza nti Dani Mugula yava eri n'ayimba buyimbi ntongo naye yasooka kukwata ndongo ye naaga nti
Naka endongo egambye ekya eryaye Erantongo njagala nkubuulireko naawe mmanyise kyaliko muli leero buli ebigambo ebituula ku ndongo kubanga endongo ya ebigambo abituuza ku ndongo naye so sikuweno leero ntongo munnange kakati kankubuulireko okuba endongo ng'etambula ng'ebyo ebigambo kati bano kye bakola ayiya bigambo nga tamanyi na ndongo egenda kutuulamu muddeyo muyiga ebivuga mujje muyiga endongo musobole okuyiiya nga muyiiya ebigambo byammwe nga mubituuza ku ndongo so si kati ekyo kye mukola mulinga abakola vidiyo nga temunakola audio oba omuntu agula ekitanda n'entebe naye nga n'ekizimbe mwe bigenda okubeera talina wabitadde kale Ssaalongo nsaba osiibule bannange mwebale nnyo okutugoberera mwebale na kutuwa budde kubanga omuntu asobola obutakulaba n'akuyitako naye okutukoonamu ne mutulaba kirungi nnyo mwetuli mutweyambise naffe tubeyambise muleme kugamba nti mutuleete munoonyereze ku gundi nga taliiwo mumunoonyerezeko bannange naye waabwe tiwaliiwaawo yakuba kafaananyi ke tiwaliiwo yakwatawo katikati muganda wange oyo yamala mu kisaawe emyaka yali akunukiriza 10 amani basudde ekizibu oba yabanga biseera bye byabanga ebizibu ebyempuliziganya ne watabaawo vidiyo ne watabaawo na puroguramu yonna gye tuwulira nga alina interview yonna gye yakola kayogera nti wakunaku gundi basudde tunyonyola kyovola nga abantu boogera ebikyamu n'abaali mu broadcast obudde obwo UBC National Theatre National Culture Forum biki baatukotoogera nnyo gundi eri wamala ne basudani yali asinga obukulu eri wamala ng'ebintu bino kati tubiraba nga abinnyonnyola anti kati kyekyo kyengezaako okugamba nti baatukotoogera nnyo mu kisaawe jjukira balina baatuuka nga Kadongo Kamono ssebo tebamulabanga ki naye ne bagira bano abasajja bawumpa be bafoosinganga music ku radio Uganda kubanga baateekangayo akaki akasente nyimba okubeera nga zikola ki andi ate nakano kankayiseewo nti Kadongo Kamu ne Katemba byatuuka ne bibeera mu lutalo olumu naye bitya Kadongo Kamu yasangawo Katemba yes Katemba nga ali top nnyo nga radio ziteekako mizannyo gy'abali bagondi simanyi baani bakadidi biki nga theatre zijjuza mizannyo gya Katemba ebodize okuyimba bakuyingidde mu luvannyuma bajja nga Katemba kati Kadongo Kamu bwajja bwe yajja ate n'aleeta amaanyi Ssaalongo tugenda kudda n'olutalo wakati wa Kadongo Kamu ne Katemba lwaki Kadongo Kamu tukyamuwulira ku TV ba ku radio olwa ensonga ezimu kale mbadde ne Ssaalongo Emmanuel ajjudde ebirungi byoyagala okumanya ne muzungu etterekero lyaffe bitereka omusajja ono ateresa ebintu byaffe bingi nnyo birabye naye nkyazimba mpolampola amiina New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kosaabaaya engatto ensawo z'abakyala jackets jeans n'ebirala tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yise ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala omukyalo omwambazi omulungi ayambala naffe
Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science ko ne computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya bisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57 B is a hotel and bar tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24 tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulu okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 Asatumunya, you are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment, and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road.